Muganda wange nkubuulire. Kawala ka Mackline kye katukoze boyi. Ayayayaya. Nze naku ssatu sigenda ku mulimu. Kitegeera sikyanaaba. Simanyi sibitegeera. Simanyi kikigenda mu maaso mu bulamu bwange. Muganda wange, kawala ko. Twali nako eno diba. Alex yakola ensobi n'aleeta akaana ako. Yakaleeta akaana ako mu rumu yaffe. Twalimu abalenzi nga bataano. Nga bw'obimanyi muganda wange, akawala nga kajagujagu. Nga kazannye eno, kazannye eno. Kati ffe bwe twakizuula ne tugaana naffe owaye tukole ki? Katukazannye. Naye muganda wange si byangu. Ayaya. Simanyi kye tugenda kukola kuba nze kontrakiti yange. Sigenda kwekebeza ku mediko. Sigenda kwekebeza kontrakiti kanjireke gweko. Nja kuddayo buzi waka. Naye muganda wange bw'ondaba saawa zino. Nzenna ebintu bimala n'ebinsiiwa siiwa eno nga mu joints muno n'ensiiwa n'etakkula. Ninzija n'amabwa kabina wonna wonna. Muganda wange simanyi kye tugenda kuzzaako naye. Mwana simanyi nze n'ebigambo byanzigweddeko dda. Ekirungi tekaayogedde mannya gaffe. Ffe katugumireyo eno. Naye akawala katusse. Naye ne katso oyo naye. Katsi mwana twamulabako n'aka akawala. Yajjako kakimambo akayambo oba kataasa biki. Katsi naye agende yeekebeze. Katsi. Mwana kanako. Muganda wange kansoke mpumulemuko. Bwe muganda wange nkubuulire. Kawala ka Mackline kye katukoze boyi. Ayayayaya. Nze naku ssatu sigenda ku mulimu. Kitegeera sikyanaaba. Simanyi sibitegeera. Simanyi kikigenda mu maaso mu bulamu bwange. Muganda wange, kawala ko. Twali nako eno diba. Alex yakola ensobi n'aleeta akaana ako. Yakaleeta akaana ako mu rumu yaffe. Twalimu abalenzi nga bataano. Nga bw'obimanyi muganda wange, akawala nga kajagujagu. Nga kazannye eno, kazannye eno. Kati ffe bwe twakizuula ne tugaana naffe owaye tukole ki? Katukazannye. Naye muganda wange si byangu. Ayaya. Simanyi kye tugenda kukola kuba nze kontrakiti yange. Sigenda kwekebeza ku mediko. Sigenda kwekebeza kontrakiti kanjireke gweko. Nja kuddayo buzi waka. Naye muganda wange bw'ondaba saawa zino. Nzenna ebintu bimala n'ebinsiiwa siiwa eno nga mu joints muno n'ensiiwa n'etakkula. Ninzija n'amabwa kabina wonna wonna. Muganda wange simanyi kye tugenda kuzzaako naye. Mwana simanyi nze n'ebigambo byanzigweddeko dda. Ekirungi tekaayogedde mannya gaffe. Ffe katugumireyo eno. Naye akawala katusse. Naye ne katso oyo naye. Katsi mwana twamulabako n'aka akawala. Yajjako kakimambo akayambo oba kataasa biki. Katsi naye agende yeekebeze. Katsi. Mwana kanako. Muganda wange kansoke mpumulemuko.